Kano o wano bayita okazo okutisibwa tisibwa kuno ene emigo tegiriyo oku emigo owagira ekibiina kyoyagala emirembe ate wali wakutisa tisiza people power eri etyeno abantu bana abantu bagiwagira eremesezza okukolaki ate ogambye muli bulungi kitegeezeyo byennyini bye temuli bulungi kwegamba mwe mulindidde mu box abantu bali batya eno oba wulira otya ku kigambo ky'empinduka kyenkyuka kyuka
Uganda mpya yagala efaanana etya? Uganda mpya. Oyagala nga efaanana etya? Era twagala omukulembeze.